tuzeyo okutuusa kusaawa kaifumwa polisi okutebe nkeze ekibuga munaku enkulu mwezi guno atandikide mpaka ya basi ya kwaliseyo ngeno omudumizi wa polisi mukampala n'emirirano Haruna Isabiri ne basajja be bagenze okusomesa bannakibuga ku ngeri y'okutangira mu bumenyi bw'amateeka obutera okubeera mu biseera bino bano abazze n'embwa enkonzi olusu basomeseza abantu ku ngeri y'okuziyizaamu obutujju obubbi ettemu n'ebikolwa ebirala tukubiriza abantu bonna bw'oba oyingira mu bifo bya lukale nga bino oba mu bbaasi twabagambye bano bannanyini bigo ne bannanyini ba bbaasi balina okukebera abantu n'emigugu gyabwe bakubiriza abantu okubeera obulindaala n'okwekengera abantu bonna ababeetoolodde nga bwe wabaawo ekitali kituufu balina kutegeeza babuyinza amangu ddala ate mwe mulina enkola mbadde mpitanga mu paaka eno kumpi buli lunaku bw'oyitamu nga ng'oyambadde yunifoomu gwe tebakwaza mulina bukakafu ky'obulaga nti nzenze ndi mupoliisi abasirikale ba poliisi abalala babadde mu musomo guno kubaddeko amyuka Isabiri Steven Tanui n'omukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo Anatoli Muleterwa Joseph Setimba yakusakidde eggulire lino ku Lwamukedde TV.